Abane kan subirenti muri bulungi ne miho. Everybody is doing fine. Abasidi omtunsuzi is my name. Abasidi omtunsuzi muruganda zedeno uri angabagamba gimanya ne nga muzungu libera linya ne wegaba 18 mwasatu. Osigara ogamba nti no nabanke ma Aida is my name. Obo kitegeera mukwano gwange. So kati wenga tutandikirawo olunaku olwaleero mukwano gwange. So tugenda kuba ndowooza kino ekitugenda kisomera nnaku eziwererako ddala nga 2-3 tugenda kuba nga tukola oba constructing a sentences. Tugenda kuba nga atuwandika sentences ez'enjawulo mu bulamu obwa bulijjo. Sentences gye tugenda okuba nga ate leero tukolako. Njagala wano tubeere bekkaanya nnyo. Nena kuba nga mpola sentences ez'enjawulo era tujagenda nga mpola tujja kufuna nga sentences nga zizo naye nja gimenyaamenya nga sentence eyo tumanye buli kigambo ekikoleddwa mu sentence eyo. So oba nga oli mu kubuuza oba waliyo ku mazzi ago ky'osobola okugamba is there hot water? Is there hot water? Is there hot water? And she didn't say that you can look so broken down. Is there hot water? Is there hot water? Ngobuza nti no eriya amazzi amokya. Eriyo amazzi agokya. So, eno ye sentence yaffe etuyamba mu bulamu obwa bulijjo. Is there hot water? Is there hot water? Eriyo amazzi agokya. Otuuse mu kifo bakubuuza ekyokukuwa ndoza owulira awo teweewulira bulungi just n'oba ng'oyagala ku mazzi agakola ki agokya obabuuza is there hot water? Waliyo amazzi agokya. So, mu mbeera eno sentence yaffe biki ebigikoze? Bobango ogitunuulidde. Is there hot water? Ekisookera ddala is there. There tujjukira twakisomyeko mu mbeera emu oba endala. Waliyo oba ojjukirako we twali tusoma twasoma ekintu ekibuuza there ekisobola okugamba yiyo awo waliyo ebintu eby'enjawulo. So kyekino kyolaba wano is there hot water. Naye ate tetusobola kugamba there hot water owesegeera kano ka izi kaffe wekasingira ddala okukola ki okutuyambira mu mbeera emu oba endala era bwe bumu akubugambo obukulu ennyo nga bona jja n'ogamba my name is tosobola kugamba my name gundi oba okitegeera. So izi eno nayo etuyamba nnyo abwe tuba nga tukola sentensi zaffe mu lulimi oluzungu. Is there hot water? Waliyo oba eriyo amazzi agokya oba kisobolera n'okugamba nti waliyo ku mazzi agokya mu mbeera emu oba obanga ogenda maaso n'okola ki n'okwebuuza. Is there hot water? Eriyo amazzi agokya. So kalala there tukisome kati hot twasoma ekintu kyonna wekiba nga kyokya kyetuyita hot mu lulimi oluki olulimi oluzungu. The water ekyo kyotukimanyi kyaffe kya buli nnaku amazzi that is water. So kitegeeza nti nno bw'obanga oyagala okwogera ku bintu ebyokya it is hot tujjukira bulungi nnyo. So nga bwe tugenda maaso n'olaba is the hot tukimanyi kubeera kwokya the water mazzi kintu kya bulijjo kati kiki enjagala bwe tuba nga tusoma sentensi zaffe
kasente sikako kabugambo gunana enga kaina makuru manji nyonyini dala chenja gala wanu tuige okola sentence wabula katukudeno kuige okola sentence tuleme kuraminga wabula tuige neli gambo binu nti osoro bichu usatusa kati wanutu wande tubuza amazi gakolachi gocha kadalo chora no wango buza kumazi ya ganyo goga era kano kanyini kasende sikachuka muka tono nyo bae lalene kano akawane nukitukera bila ka question mark kwa uli wango buza ngo ochikoze mungu wandike ka question mark kano kakulu nyonyo mbira imbaenda so tukore sende enuye nyini nenga kujichusiza munga tuu uze chintwe chila Is that called water? Eliyo amazi aganyogoka. Eliyo. Yo amazi aganyogoga Obachiraba Is there cold water? Eliyo amazi aganyogoga Nyukutanga mpandise butono Bulaba So ochiraba, is there cold water? Wano just chuchusiza muka gambo kamu, netu wangate tubuze chintu. Chirala nyo. Wanitu wanu tukama, is there hot water? Is there cold water? Eliyo amazi, aganyo goga. Question mark ya fene tutujira ya. Eliyo amazi, aganyo goga. Ela wanu webgawe muka is cafe, there, then cold. Water that's so made that so when you said this it you say can so it's the case that muri mumutu obanga oina chitu akalo kuuza obera oina kujukira nyo bugambo buno buno obukuru mukubanga kukola sene sino maya ntie we mana uziza is there hot water katete njagala kubuza ganyogoka ekintu kinyogoka twasoma kibira kibira cold kati kirala nono jukira katubeze toyagala mazi gucha nugamba njagala mazi gabuguma ekigambo okubuguma twasoma kimuzungu nti kibeera warm nobuuza he warm amazi nobuuza is there warm water nuga yes kati nolabanga sentence just so ina kumanya bugambo ki buno obugattagatta sentence netugenda nga tukola ki atujikola nevamu omulama ogwaddala so tugende ayo tukolea akasemesa akalala at what time at what time obacho injo kugamba kongama ti at what time ku sawa mika kusawa mika at what time kusawa mika obochiraba at what time kusawa mika at what time kusawa mika At what time? At what time? Kusawa meka. Anoju kilantino ka at. Ka at kafe kano. Mundimi uzungu at. Kategeza ku. What's the gira? At school. At church. Ku somero. At
Obo chitegira. Akagambo kano ka ad. Ebisele bisinga kabera kategeza ku. Then, eno wati ya fetutu kila unji ebuza. Ebisele bisinga ebere gena maso nukola chi. Nukuanga ebuza. Ebisele bisinga utuwaso mawari kugundi kubu. Kubugambo obuza ebuzo. So, at what time? Kusawa meka. Rakuwa ebigambo byoluganda kisobola wanu mulizungu wawo chifuna chinu katitai miyesemye wanu. Na hake wanu ye ringeri wakati. Na chiba chichayo amakulu gegamu. Rakuwa ndi olugambo lumudo luchuka chuka gana mubigambo. Na henga hake amakulu gaba tegako zechi. Tegachuse at what time? Akagambo watikano. Kikaje na maso nokubanga sakola chi kabuza mumbera emuwaira so at what time kusawa meka obochitegira mukwanu gwanu so what etuyamba nyo mukubuza eno at ebera eraga nebisere bisinga ku kifo oba ku kintu mumbera emuwaira at etegeza ku Ngawa nyeze maso kunyumbira at church, at school, at the borehole, at everywhere. Ebintu ebinja ukanuka at cafe chika. Gena maso nukubanga katu yama msendeza. Ateno what? Gena maso nukubanga esa esira nukubuza mumbira yungwenda. So, netumaliza katugamba at what time kusawa mbika. Watch the gira mkwanuka. So to end off na yoka sentence akalala, I would like to see the room. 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 Nandiyagadde. Okulaba. I would like to see the room. Nandiyagadde okulaba ekisenge. Kanuka I deka kaina nakubera bwekati. Kubanga eno aye bere yogera ku muntu ngaye nti nze nganze omuntu. I would like to see the room. Aye eno obero jikozeseza ngagwe omuntu wenyonyolako. Which they get. Had one to sober up one would when to know who get a mass and what they get is that one rock wanting me a very tegazazi. Me a tegazazi. Tegazazi, the other said, as Ogunaji and Hamuga, me would write no one amakuru, Wariamakuru Gava Tegapolachi, Tegavai. Instead of singing on me and a quarter wakatimu sentence, come and see me. Tosole rafu gama ntikama nisi ayu. Wawule no ayu msele visinga mwudimi yorizungu wetu watu mnyonyola. Etandika sentence. Nga wenyonyola konga kwe. I am coming that side. Obo chitegira. Neto shora gamba me coming that side. Katichechimune wanu. Eno mi amazima dalivele tegezanzi. Na ye ojikozi sa wakati musente. So wangu maritiza sentence. Wawula. Mujungo utufu, mite tanuka sentence, elatu chegendeleze nyonyonyo wetu watu kula sentence za kutoka amba, me am here, mutela nyoko sekundezi, me am going, no. Kanoka mi kategeza nzidala, na yate, bobanga kukula sentence, eyorulimi yorizungu, kwa yaka lako nyonyo lako kwenga mbumu, ugamba I. So, tukena maso nukamba, I would like to see the room. Nandia gade, one like, kwagala, I would like. Nandia gade, chonachi mchega chidawam, I would like. Wudwenu, ebisele bisinga, ebera mku,
mukusubiriza mumbera imani. I would like to see you. Obach tegera. You said the singenda zikola wali. I would like to see the room. Nandia gadde okulaba ekisenge. Obera oli mukubera ngo subiriza mumbera imani. Obanga olina anticipation. Sijja kwenye sijja anticipation. Kuvero jakuwa gani kuni njoro anticipation chichi. Nekalo, overa muri o inepoku mnoko bweta buti. I would like to see the room. Nandi aga de okulanga ekisenge. I would like to see ya kujima ifunji kwa kulaba. The unowebuga mwajina kuni njoro kontinuo bukola njoro amakuru. Owezi tegera. I would like to see room. Chiva kichikola. Kwa eno de ye yongera maso nokukatiriza ekintu kya fechino. I would like to see the room. Nandi agadde okulaba ekisenge. Katale tukoleyo sentences endala nga tekiri kulaba kisenge wabule nga kikyali ku eno sentence yaffe. I would like to see my father. I would like to see my father. I have would Nandia Gadde. Watch it out. I would like Nandia Gadde. Lava Kutata Wangi. I would like to see my father. Ogo chidaba, dikatsende situ charu sende siyemu, netu genda tujichusa mubugambo, oba tujichusa musende sezenja ulo, egenda ejaya makuru amalala, obude kuchine chokwe chakokuna wesenge, neno gama, I would like to see my father. I would like to see my mother. I would like to see my mother. I would like to go there. Nandi agadde okugenda yo. I would like to go there. I would like to go there. Nandi agadde okugenda yo. So ndozo raba eno, I would like, ebisele bisinga would like, kanaka gambo, kabera mukusubiriza, obera ine kintu kye wandi agadde okukola, tomanya obanga toyina busobozi, tomanya wange ekiseera tekinnatuuka, tomanya obanga uyina ebikusibyemu, n'ebintu ebifaananako ngaki, ng'ebyo, mu mbeera emu oba endala. So ndoza tugenda tuyiga obugambo bw'enjawulo kunnyonnyola kimu kanuka I ke tukozesa nga wennyonnyolako gwe nga omuntu ng'ate otandika statement oba sentence. The neno would ebiseera ebisinga ebeeregera maaso nakola ki nakunnyonnyola kiki kye wandyetaaze okugenda maaso n'okuwanga okola ki ng'okola mu mbeera emu oba endala. So olunaku olwaleero bwe tugenze maaso n'okubanga atukwasaganya ensonga basidiyo omusunsuzi is my name and I'm your teacher as usual on this YouTube channel abasidiyo omusunsuzi's YouTube channel. Don't forget to subscribe to this YouTube channel. I really love you so much, people that always follow us. Thank you so much for the love. I mean, the Almighty God bless you all. Tony with the pink here, I'm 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 here,